Ugandan lifestyle, amanyanze sekaba muri shiri. Mwebale kulaba kosano kugoberera 0795685852. Kiyite ko gwe nanko bachenga wandi yagadde tukomye okuva ku kisawe ky'ennyonyi entebe. Okutuusa ddala yonna gy'onaabolaga tujja bbanga tukikwasaganya bulungi nnyo. Nonno, olunaku olwaleero waliwo amawulire agafulumye nga galaganga President w'ekibiina ekya National Unity Platform, omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine, nga waayise olukungaana olw'amangu eri ababaka be tulowooza nti balabika bali mu nteekateeka ezeewaggula. Banonno, amawulire galaga nti nno babadde nga beekolamu ekiwayi kyo kye baatuumye ekya G20. Jukira waliwo ensi eza G20 nga mu butuufu zo zikirimaanyi nga zikwasiza wamu. Kati nonno baneeno bali mu ggwanga erya Uganda, bali mu kibiina ekya NUP. Kigambibwa okuba nti babadde balina project gye baatandiseewo ng'eriŋŋanga ey'okkuba kampeyini oba okunoonya akalulu 2026 kwegamba. Nga kiringa ekiraga nti nno 2026 anaagenda okutuuka nga n'obasobola okwekolamu ekibiina ekyabwe. Mbufunze balinga abaagala okukola ekisinde. Nonno, omubaka Abubeka Kawalya nga kigambibwa okuba nti nno ono y'ayinza okubanga yakulembeddemu kino eno. Si nti enteekateeka z'okwekutula ziri mu butongole, wabula ekyo kirowoozebwa kubanga babadde nga babeera ng'ababaka 22 nga bagamba leero katugendeko eno, ne bagenda nga bagenda mu constituency y'oyo omuntu ne basobola okubanga babaako ebintu bye bawaayo, oba sukaali, oba miceere, oba kiwe batyo. Naye nga kino eno nga abakulembeze ba National Unity Platform mbu babadde tebakimanyiiko, ng'era zino enteekateeka mu butuufu tebazimanyiiko. Nonno, mulimu abalala okuli omwami Geoffrey Lutaya, oyo nga MP wa Kakuuto County, ndowooza eyo mumanyiyo. N'wabeerawo Kayemba Solo, Geoffrey ono nga MP wa Bukomansimbi South, kosa ne Joyce Baagala ono nga wa Mitiana, omubaka omukyala ow'Emitiana, n'abalala bangi abawerera ddala nga 20. Nonno, amawulire gano eno gasobodde okubanga gafuluma newankubadde nti gabadde munda nnyo nga tegali public ga kukutu, naye principal asazeewo n'atuuza olukungaana asobole okubanga ensonga eno agisootinga ng'obudde bukyali. Asooka abakunye bamunnyonnyole ani yabawa olukusa okutandika ekintu ng'ekyo. Nonno, ebikolwa ng'ebyo bitandika mu kibiina. Bantu bafuna nnyo endowooza ne bagamba bano bagendera ki, bano bagoba ki. Jukira bantu bangi nnyo abaavaayo ne bagamba nti NUP ng'ekibiina nakyo bajja kiteekamu bambega, babeere babaka naye nga balimu nga bambega. So kati tetumanyi kigendererwa kya bano oba bagenda kkangavulwa badde mu layini. Mujjukireko awo emabega ku bukadde obwaweebwa ababaka, aba NUP babagamba nti buli omu alina ottoolako obukadde 10,000 asobole okuzza mu kibiina. Mujjukira basobola okuvaayo ne bagamba twagala mbalirira mutubuulire sente ze tugenda okuzza mu kibiina tugenda kubanga oba zigenda kubanga zikozesebwaki. Kati nno buli mubaka waali kino ekisinde ekyajja oba guno eno weevu eyajja eya NUP mwattu babaka bangi nnyo be yaleka wansi abaaliyo. Kuba w'otunuulira omubaka Kasibante Moses yali Lubaga North, oyo ye mu butuufu Abubeka yava gye yava nga sipiika ku KCC, olw'ekisinde kino eno mu butuufu yajja, mutuufu n'akuba omusajja akalulu hands down, oyo n'amuteeka wali ebbali. Geoffrey Lutaya wano yali asoma ng'abantu bamwogerera nga bagamba waawa, naye mwattu yajja naye n'asobola okubanga baakalulu n'asobola okufuuka omubaka. Kayemba Solo yali mu bya music nga promotinga omuyimbi Rema Namakula ng'ate agent mu bintu ebyo eby'omupiira. Kati n'otunya Joyce Baagala naye yali manager w'amawulire
au ku Next Media oba NBS kati mbutufu buli omu eyafuna kadi yasobola okubanga afuna opportunity eyitawo era kati bali mukweyolera musimbi kosa nokola ebyo ebyabatwaza mu parliament katubasabire mujina emyaka 5 mubewo kye mulaga mutulage nti no mwasobola okola kino nemukola kino nemukola ne kino ekyo kijja kubeera kirungi nnyonyo nonno ebyo byebiveeyo ku saidi eya nupu naye katusabe amawole gana abageyongedde okufuluma tujja kwongera okujja wano tugakakase naye but so far ebyo bikyaliwo nonno njagadde nkuyisizeemu ne mukalisitika neeno kewandeetaaza okumanya gwe nawe naali eyo list y'abantu 10 mu ggwanga oba mu nsi yonna abakyasinze okubeera ab'amaanyi si ab'amaanyi ti ngaasobola situla emmotoka oba ngaasobola situla kilo 5 no wabula abo nga mu butuufu ensi basobola okwogera neewulira nga bwe batali mu butuufu wabeerawo eddibu ddene nnyo newankubadde nti era bajja kuva mu bulamu bw'ensi era ensi esigale ng'etambula bali sofanga balamu bakyayugumya ensi munonono mulimu omwami amanyikiddwa nga Larry Page Larry Page ono nga y'omu ku ba CEO aba Google Google ne bakeera ku makya ne bagamba nti kati evuddeko abakozesa Gmail mubeera mukozeeki muwedde email YouTube anti yemu neki yemu ne Google kitegeeza mubeera mukozeeki ensi eba egenda kudda down kati kuneeno kuliko Narendra Modi ono nga prime minister w'eggwanga erya Buhindi India naye mutuufu akwata kifo kya 9 mu bantu abasinga okuba abamanyi mu nsi yonna waneeno nno waliwo amanyikiddwa nga Bin Salman oyo omulangira alindiridde entebe oyo alindiridde entebe mu butuufu naye w'amaanyi alindiridde entebe okubeera kabaka wa Saudi Arabia naye musajja w'amaanyi nnyo kosa Bill Gates ono wa Microsoft Bill Gates abasinga obunyumanyi buli muntu akula yakula amanyi nti Bill Gates ye musajja akyasiza okuba omugagga mu nsi yonna newankubadde nti kati wano wajjawo abapya waliwo abapya bangi nnyo tuyinza okuba nga mu butuufu ba Elon Musk bajja Jeff Bezos ne bajja bangi nnyo kati baamukuba ekikono nadda wali ebbali n'agamba owaye sina kyakkola kambaleke wanonono kuliko omulala amanyikiddwa nga Papa Francis onoonono ng'asinzira saidi zeeyo Vatican Vatican nalyo ggwanga liri awo naye liri within Italy so kati yo Papa Francis yakulembera abakatuliki bonna mu nsi yonna eddiini y'obukatuliki ndowooza mugimanyi kati yo Papa Francis naye w'amaanyi nnyo kuno n'ogattako omwami amanyikiddwa nga Jeff Bezos Jeff Bezos nono yono CEO nanyini Amazon kampani ya Amazon ndowooza mugimanyi tambuza ebintu ekola ebintu bingi nnyo ekola robots bingi byekola wano n'ogattako Angela Merkel nonno nga waggwanga erya Bugirimaani newankubadde nti bagenda kulonda era ayinza obutadda wano n'ogattako yaliko omukulembeze wa United States of America amanyikiddwa nga Donald Trump bamukuba akalulu Joe Biden yamukuba akalulu mwattu ate kyewunyisa Biden mu bantu abamanyi waneeno tateereddwamu so nga ate Trump ateereddwamu wano ne tuzaako akwata ekifo ekyokubiri amanyikiddwa nga Vladimir Putin oyo nga ye president w'eggwanga erya Russia jukira eggwanga erya Russia mu mawanga aga superpower ekwata kyakubiri kati naye mwattu akwata kyakubiri ate omuntu akyasinze okubeera n'amaanyi mu nsi yonna amanyikiddwa nga Xi Jinping oyo nonno nga mukulembeze mu ggwanga erya China Xi Jinping ye mukulembeze oba ye muntu akyasinze okuba n'amaanyi mu nsi yonna ndowooza bye bewandeetaaza okumanya nze Ssegawa Mulishito.